nkusabira Katondo sinkane Yesu lunaku lwaleero. Nsaba ekigambo kimu kyokka, ofune encounter, one encounter, one miracle, permanent solutions. Kyenjogedde okiwulidde? Gamba muno nti one encounter, one miracle, permanent solutions. Tewetaga kusanga Yesu mirundi ebiri. Mulundi oku obwavu bwe wamwe bona nabuteeka mu kanyana abulinyaka ekigere. Ogu nambira muliranwa nti omulundi ogu Yesu omwetaga kumusanga gumu. Nolyakoddayo nobuulira be wamwe nti Yesu namulabyeko yakoledde ki antiraba. Nga nekyolaga weekiri. Katonda akolera ekyamagero abe wabwe bakubuuza naye kino kyabaawo kitya? Olyoko gavumenti nasisinkana Yesu. Yogera n'amayigo gonna nasisinkana Yesu. Emirundi gumugoka. Laba kye yankola. Kiddemu ekyo nasisinkana Jesus. Omulundi gumugoka. Kye kino kye yankola. Nzizo okubanonako. Otole ekyamagero. Nzizo kunonako. Otwale ekyamagero. Nzizo kunonako. Otole ekyamagero. Yesu omusisinkane. Oba kinaaba kirooto